kuvuga. Nkolo ya beranga ekawempe nga siri iyo. Kwa sijembera. Kushuhulira. Neba mutegekera nga agenda kusomero. Neba mutegekera nga bwaya kuru nagaba bwamaliza P7. Owulira. Sijja kusobola kubeera naye waneeno. Abulogo gana kujoba kojawo mara gojjo kubeera naye. Kushuhulira. Kati nze nali ngenda South Africa. Nengama no problem. Ensonga za Pretty Nicole ze kyakutte wansi ne waggulu. Oyo musajja wa Twakram ngagezaako okwewolereza. Kubigambibwa nti omuwala ono yabadde agezaako kumwetega. Bwe yalemererwa oziggwamu n'amutega omukyalo omuwala omulala mukwano gwe nfanfe. Ngayagala amutege Haji Akram, Dokita Kuluthuma asobole okulekawo omusajja. Akram agamba nti ye byonna ebimwogerwako bamusibako matu ga mbuzi kubanga ababaana bombiriri talina n'omu gwe yali yeegwanyizaako. Wabula yalabanga bikolwa bigenda mu maaso naye ate nga ye tabiyina mu kirowoozo kyonna kyonna kyeyongerayo. Yabeeranga ekawempe nga siri iyo kwa sijembeera kushuhulira ne bamutegekera nga agenda ku ssomero ne bamutegekera nga bweyali kuru n'agamba bwamaliriza P7 owulira sijja kusobola kubeera naye waneeno abulogo gana kojjawo omwana gojjo kubeera naye kushuhulira kati nze nali ngenda South Africa nengama no problem agenda kujja abeerewo ewaka ngabeera na dokita nga gwe sijobeera Nini chinchesta njagala obuuza mumpeyo minute. Buuza. Kwanga Akram yagambye nti mwamufunira wamufunanga abasajja bamuwasobanga agana yagala kula bukuuzi. Tokitegeddeera kyovala okizemu n'okibuuza bulungi. Thank you, Linda. Gambye different responsible men. Bajanga baagala kuwasa Nicole. Ogambye nane gwe mufunirako. Obo kitegeera. Nanga yagala kula bukuzi. Yes, yes. Singa agaana. Nenge emyaka gye, dokita nga tasobola kumukkiriza. Ye nga tasobola kukkiriza kulu. Era nga abagamba omwana mulina okukeera ku makya, mumulabirire, mumusomese ng'ali wano eno paka kumalayo. Yamufunira passport. Nicole yaina Nicole yaina endorsements ye ez'abantu abaali basazeyo bamuweere okuva w'anaasoma paka kumalayo. Engineer kati eyo gye mbadde ngenda kuba omaze n'ogamba nti waliwo gwe wamufunira. Yamukolera passport. Kamaleyo sekonzi. Osanisenga engeri gy'okitandiseemu engeri gye nkifunyeemu gwe wamufunira oyo yalinga owomuwasa n'ate n'amala ne mufuna passport ng'amutwala kukola kati ku byombi kyali ki yali kaakati oyo mulala nina omusajja ayina kampani ya tours and travel okiwulira eri Dubai yali ayagala kukwata Nicole amutwale amuwe omulimu kuba mukwano gwange. Nicole yajja n'angamba anko Uganda ennemeredde njagala kutambula n'engamba kulu ne mugamba munange Nicole yangambe bali n'angamba munange Nicole muwalawo ne Nicole si muntu mulungi. Nicole azayogera ebigambo mwe temunnabiwuliriza naye ate nga bwe yeetonda. Nga bwe yeetonda anko n'ansonyiwa simanya mama lwaki atani yabyogera nze ngamba te sibimanyi bwatyo. Kati anaomali mutwale Dubai aja ati sindika gondi sindika liko story mu private under age naye omanyi bwe bukeera ku makya ng'olina omwana akulemeredde okwononekera Uganda n'ebwera ayinaonekerawa. Era Dubai ateyo nyono nefo singa Uganda wendowooza. Anti ekyenjawulo kye Dubai nti yali agenda kubanga akola. Omanyi omuntu ayonooneka ng'ayinamu 10 tafaanana teyenkana ayonooneka nga talinaamu yadde lw'ataano. Ne Dubai teyandikoze Nicole.
kakati wavayo Nicole na alemererwa na agenda wagena jagenze mbera ne munyiga na yagala de owulira era mama we wamulira mu ka video na akaba na agama Nicole Nicole na akolatya mama Nicole na negera na ngamanyina ze nyamboyo oyambe Nicole nenga teri yo muntu asize kuono na Nicole ndowoza nga mama we kuba ye yamukwasa kisabambi ngabo manyo muzadde Nze nabonyabonyanga bazadde bange nga nkyali mwana muto. Kitegeera, naye tebankoowa, tebanvaamu. So kati omuntu yenna ng'osobola okuyamba omuntu ky'osobola okumuyambako muyambe nga tofuddeyo kiki kinajja gy'oli. Tewabangawo nsonga lwaki oyamba omuntu. Ku bintu Nicole byakukoze, ku bintu by'oyogedde by'omukoze akora. Tewabanga wonsonga lwaki ebyo byonna byandifaana ebyo byonna byandibadde byanjawulo singa Nicole yali accomplishes mission ye eyaki gye yatega n'agamba wayogedde naye teyakusindikidde message akati